program Zula Mazma, wanakuchana ya fea Zula Mazma Express, which you tuatingi deo na tera, mbera umaru kakadhe the unbelievable gaila timamu wa debata, okula wanga tutanya insonga zino barabara kabisa, mugamba chiva chali wange, mugamba chiva gaiza, mwena abali kuchana ya fea, by the way, chino njaga kuchisao mbaga wana ya mulekila, okomentinga, ebyo bufuzi kuchana eno, because bata nisokunga mambu nzenta nisokuingiza mbyo bufuzi, walu ono gai waba mwita, mtesu kwa mwita, isma kalevu, Isma Kalevu banange Isma Kalevu simanyi nakumanya bintu simanyi nakumanya bana Uganda ba system walona sindikide message na ngamba simanyi bwendeke bwesirekera okogera ku Bobby Wine bajja ku ngamba simanyi bantu aleri takagwa simanyi ne bani simanyi bakakensa bagambe ndya sente za bana ndi mu bimpa tabakazi ndi mulogo nzita abantu anyway Isma Kalevu nkuoninga banange lekerawo ku kintu chokola nze ne bona Tisati sotia, sija kutia, sija kolachi. Na ye hatred yotuma mu bantu, abantu bokundali nantino baba kuba masasi bafe, bakolevi chichoyo gero lwalero chizo kutuka kufamire yo encha. So Isma Kalevu, message zon sindikira, zilekerao, ate, okunti satisa mundekerao, kugera sibanyi kubobi waini, sibanyi amatu walekerao, kukampaini, sibanyi wabira kuchani ya ngengu, ulaba abantu bogera kubobi waini, I don't care. Chani ya ngesei ya biyabufuzi, siri mu politics, siri mu chi, na ete chinzi jako kubira muna Uganda amanyi amazima atayogera amazima sina muntu gwe campaigning sina muntu gwe njagala sina muchi but I'm here as a Ugandan okwogera amazima so Isma Kalevu at least nzene bona anti satisambo jako no neri nyaryonge I don't care nabantu bogulirira simanyi baje bajja kuleta obusente bwabwe njja bulia atenja kukakasa njja bulia atogera anyways that is a by the way better no mtasa kwa Derek na usabologe na ku online media na yowe eri na yowe zaje tanza muzigo usabologe na ku online media ogira we subscribe ngabyo bufuzi byo nabyo nagiye biribo bo yagara kumanya ibintu byenjogerako bwe bichi usabologe na ku online media bibere usagara bire ta ku channel yange rwasonga isima ni bwavu mane makora kimbereke ku online media rwasonga chano yange yo atete kwatagana na bya bufuze otherwise nyongero beba zamu abantu bali Oman abantu bali Qatar abantu bali Abu Dhabi abantu bali Jordan abantu bali United Arab Emirates abantu bali Oman Jordan team wifi team no wifi team michisimani team baba simani tugeza mucharo kati tuli mucharo eyo so mbatumide ko nyemwe na abantu bali Australia mulongo kwagala nyo abantu bali Canada abantu bali UAE abantu bali mu America abantu banange simanyi na kumanya ensi nyingi Afghanistan abantu bali wano mu South Sudan abantu bali mu Sudan ya mambuka ya Bashir I love you so much ensi nyingi nyonyi na abantu everywhere simanyi Shislis ni abantu bali mu Shislis abantu bali mu Brazil abali mu walo bagaizi banga bankubira bali mu Afghanistan abali mu Argentina mbagala nyabana chii walo bagai walo ne bana maji bana maji bana Uganda nenga muri mu kushoma maji muri mu maji ge bungereza ne mu chili ne mu chili mbagala nyo I love you so much. Abajia sabali Somalia na mumunja gala nyo. I love you so much. Guys, abajia Somalia, abajia si respect. Mungu singa wakubanga mumunja gala. Jika, ntino program ya feno is a true story. So, waluo family ji inebizibu ebi encha ulo. So, tugenda kubanga tuchukua saga nyangabu nabagamba. Ntino bantwa inebizibu. Mwa isima mujirile yonga muti ntingo ulefu. Mwenye wa maluwa. Mwenye wa bia. Mwogera kubobi waini. Mwogera kubani. Muino kumisobola kubanga muina mamoto kage bay musobola kubanga munyu emyenge ngabwe mwagala ninga walu abantu abana Uganda abayina ebizibu abatakya nakulya mwe mubalera mu bamugamba no bakuba masasi batte baba bana Uganda abatambuze mmere nga ye bamukuba masasi ninga abadde atambuze mmere ku streets okulaba ngala bila family I'm not a politician siri mu bufuzi but I'm entitled okwogera nga muna Uganda so family eno tugenda muwana muwala yang contactinze oluvanyuma lokula program zange zenja olona contactinga na jetu nitonyumya mna ye na mbure bizibu nenda banga chiri so touching ne chinforcinga okujja okusinga na family eno at large embuli le bizibu si tutavako katukine straight away tulabe chi echiro okay ngabwe mbagambye nino mwana muwala yang kontaktinze ndi mu family mu so family pasi tuli ku chalo chichino mama dukuru chalo chidukuru okay nina mwana muwala ngenda soka mbabuzo omukumu wachitagede je baleko
Ate gwe nawe nali je baleko. Ice. Gwe mmanye. Eyagye gende. Si bwaki? Yes. Amanyago. Nze kisitu Phoebe. Gwe se ani? Kisitu Phoebe. Atoli. Kisitu Mase. Okay, era nayo kula bila dala atoli muganda wange. Na Peter James. Kisitu James. Kisitu James. Okay, sa muri kitegeza muri mu family yani? Kisitu. Okay. Mate mama je baleko. Just about you get up for good. Okay. Mama, and Banabano Baman. Then the man Banabani. A Kubana animal. Oh, yeah, Dapo. We are Dapo. Or not same by you. Check it out, was that about what about it? No, so. So, Nyam, Buzibuchi, Njagarumburi, woman, you were talking about Homboya. Kakati simu nze natandika okumanya na nina miaka 15. Natandikira okumanya nga banzaala naye nga mpulira akavugumo kali ku kyalo nti banzaala naye wano siwe waffe we banzaalira. Nti maama yayende bali n'akola ki? N'afuna olubuto. Gwakakavugumo okawulira wa? Nakawulira ku taata waffe wano abeera wano mu maka. Yavaawo n'agenda eyo lunaku lumu yavaawo n'agenda okunywa omwenge. Yagenda okudda wano nga atandika kulwana na maama nti yazaala omwana ebbali. Nti era yeeyo gye banywera omwenge abantu babimugamba nti yanzaala bbali. N'ajja kolo n'ayomba nnyo, yamala okuyomba balwanye. Ffe tuli wano siina na kyemmanyiza, nali manyi ono taata ye wange. Kati lumu taata n'atukwata n'atutwala. Omusaayi mbu batukebera omusaayi ffenna basatu n'atujjawo n'atutwala batukebera omusaayi ne tugenda. Mukudda yatuleka n'eyo teyakomawo naffe ne tukomawo ffekka n'akomawo wano yayitira eyo era ku mwenge kubanga omusajja gwe bagamba omulala maama gwe yanzaalamu naye anywa omwenge n'agenda. Baalwanireyo ne bagenda okukomawo wano nga tukoze eki nga ffe tulwa tetulina kye tumanyi. Bwe baakomawo wano ne batandika kulwana balwanye ne maama tetulina na kye tumanyi. Mpulira mbu tebanzaala wano naye bannange ssebo mwami wumala mbonyeebonye ndi wano obufumbo siina bufumbo nagezaako ebyokuzaala nazaalayo mwana omu omwana waali wali ne muzaala ne mbikola ki. Sokoleke njagala sooka kukubuuza ebyo byonna byonna. Kanzireke eri maama njatu. Baide ng'okula. Walio bano bakusosolako nti tonsigwa bazaala. Ate bansosola nako kuba nabo tebalina kye bamanyi. Babitegedde wano juzi nga nange nakakola ki twakakizuula. Baade tebansosola tebalina kye bamanyi. Bwe wali olindako nti nomatata si yazaala ono. Namwakuwulira ata yakomawo nga agenda omwenge. Nagamba maama buno. Ono mwana si ya muzaala oyo muzaali John wali babadde banyamalwa. Okay, gye baleko kati ng'ogwo omusika omulenzi ali mu famire eka wali okiwulidde koko? Mbadde sikiwulirangako myaka gyonna mu bbanga lye nkulidde kutuuka wano naye nange kiwulidde mu biseera bino taata bwe yakomawo ng'atamidde. Ne batandika okuyomba ne maama era we nakitegeera ng'abyogera nti ono si muganda waffe si mwana we. Nina bade sikimanyiko. Okay, kanzireri mama. Mama, njagala tuve step ku step because nze story njimanyi. Ompulira? Saagala nnyo abalabi baffe babuleye ensonga lwaki? Njagala tuve step ku step. Nga tonnatuuka ku bizibu by'oyina. Mama, ono omwana by'ayogedde bituufu kituufu si mwana wa wakawa? Oyo mwana by'ayogedde, nze nali simanyi nti si mwana wa wano. Kuba nalina ebba wange ntufumbulwagana okuwera emyaka esatu nga sizaala ningendako ebweru eyo ku bbali nga sizaala ninfuna olubuto naye nga naba nkozesa abasajja bameka babiri naye saategeera nti olubuto lwani nze nimbeerawo nga kyama kyange simanyi oba olubuto oba lwoli bba wange oba nabbako ku bbali kati ekyaddirira nze nali ndi awo ng'omusi batandika okubyogera nga mwana wange mukulu batandika okubyogera omusajja nga ajja anywa omwenge nga agamba omwana omulala siki si wuwe naye nze nali mmanyi nti ki wuwo nakizuula ng'omusajja ayogera nti omwana siki si wuwe. Kakati maama njagala tugende mpolampola nsooke nkubuuze gwe ki ekyakwenza nga ekyakuleeta okwenda nga tuli mu maka g'omusajja? Nti yandeetera okwenda bweti nali njagala luzaala. Bomo omusajja kutosobola gumiikiriza mu myaka esatu gyokka gye wamala nga tonnazaala lwaki towali tosobola gumiikirizaako okwena ne bbaawo?
Nange sasobola kugumiikiriza lwa nsonga nga njagala kuzaala nga ndaba omusajja takola ki tazaala nga ndaba nga ndewo nga nange njagala kuzaala. Kati kambuze bangamba nti n'omukazi bw'aba afunye olubuto asobola okitegeera gwe bw'ofuna olubuto towamanya bw'ofuna omusajja omulubuto towamanya. Naye nange saamanya bwenafuna olubuto saamanya era saategeerako nti olubuto lwani. Kati nange na okwawo bwe yatandika okunywa omwenge nange bwe yategeera ng'angamba bwe mwana omulala suwe ng'abasajja bayombagana ku mwenge nga jagamba musajja gundi mbamuvumye mbw'omwana w'alinawo omwana nga nange sibitegeera. Kati kambuuza maama gwe wamala bbanga ki ng'oyenda ku musajja? Nze nafuna olubuto ninkoma okwenda nimbeyawo nga ntudde. Omusajja oli wamuwaddayo ko n'omugamba sikyakwagala bikirikirikiriki? Naddayo n'imugamba nze sikwagala era nze nakumala era saddamu kumwagala. Ye n'agamba atyo? Talina kye yagamba yasigala nga akola ki? Ayomba ng'alumba bba wange. Ng'ayomba alumba bba wange mbu nazaalayo eyo omwana njagala mwana wange naye nga nange sibitegeera bulungi. Biki by'otategeera ate nga wali oyenzi? Gwe kiki kyotwalitegeera ng'ate wali oyenzi? Naye munnange nange kati nze nalaba bagenze ku musaayi naye nange nategeera nti omwana siki siwuwe nga tandi okunvuma nti omwana siwuwe nange nentegeera kati nembisigalira awo sirina kyakukola naye nga anvuma oluusi nankuba omwana siwuwe gwe bityo. Kakati kambuze bano bo baana bona muŋŋambye bakakasa nti akakasa no ba musajja bona abasatu ababiri nakakasa nti wamusajja ono omusajja gwakakasa no ba musajja omu yeka nga tali wa musajja ono omukulu nga siwe yatunda ekibanja n'agenda n'abekebeza omusayi nga nze simanyi. Kakati bwe kino kyonna bwe kibeerawo taata bw'amala okutunda ekibanja n'agenda bakebera abaana omusaayi kyekyali wagendayo okwo omusajja ono n'omugamba nti no bannange kino nakino nakino? Taata w'omwana saagendayo. Lwaki? Saagendawo ginategeerera nti oba taata w'omwana waali ŋŋendeyo nawulira buwulizi nti afudde. Nga sigenza kumugamba nti omwana awuli eyaginasooka ki we awulira nti naye kati gwe maama omanyi ebintu bino maama saagala tubeere nka tunakyetukweka kyonna kyonna ensobi bw'eba yaliwo tetusobola kugigonjola nga tukwesa ebintu. Wawuliranga buli ssaawa nga taata ng'omusajja oli alumba taata. Wawuliranga omusajja nga ajja wano nga yeewera ng'agamba ayagala omwana. Lwaki temwakwata mwana ne mumumuwa? Nti era nali sisobola akwata mwana kumumuwa ng'ensonyi zinkwata ate nga nduwe nkwate omwana mutwalire oli omusajja ensonyi ziba zinkwata. Zaali zinkwata ensonyi. Naye bwe twalaba omusajja kati ensonyi n'omusajja oli okujjanga ng'avuma ono omusajja. Kati omusajja oli eyali ensobi olw'okuba bw'oba onjagadde n'onzaalako omwana oli omusangi ng'omuteekako kuki obeera omutya n'ogamba waayi sijja kumutomera n'okuba nze nakola ensobi ninnumba mukazi we nimuzaalako ki omwana ye yali badde nga omusajja oyo okukwana yali akimanyi nti n'oli mufumbo? Yali akimanyi nti ndi mufumbo naye wamugamba nange nali nzibako bubbi naye wamugambako nti n'oli mufumbo? Namugamba nti ndi mufumbo. Kati mbuuza bino byonna bwe bimala okubeerawo muzeeyi bw'amala otegeera bikibi omusajja oyo mwatuuzaako oba omusajja najja neyeetonda oli n'akola bikibiki ebyaliwo awo ojagala nnyo okumanya? Awo teyajja kwetonda okuba ye yasigala ng'akola ki ayombesa musangi we naye nga teyajja kwetonda nti oba neetonde oba kino nedda yasigala yakola ki paka bwe yafa nga takoze eki nga tazze kwetondera musangi ebyakola. Kati ye muzeeyi mangambye nno wano yaddukawo oluvannyuma lw'okitegeera ekyo? Yategeera nti omwana siwe n'ava mu maka n'agenda n'asiba ebibye n'akola ki n'agenda era wano talikulekerawo maka n'alekerawo maka n'abaana era ndyawo mbonaabona n'abaana ye yasiba n'agenda. Kati nze mbuuza muzeeyi kiki kye yali asinga nnyo okwagala? Kyeyali asinga nnyo okwagala oyo muzeeyi? Muzeeyi wano mataata kati njagala kubaawo. Taata oyo yanyiiga bunyiizi nti olw'okuba nazaalira omwana ataliwo mu maka muno. Lwaki twagezaako okumwetondera?
Munnange nze nasirika busirisinga nange mutya. Oba olusanyiza okunsala, oba olusanyiza okunkuba. Abasajja ennaku zino basala abaki? Abakazi nga babagambye nti omwana siwe n'agamba nti nkuza nti omwana tali wange. Kati awo nimbeera nga nkitya. Kati kambu bannange munasonyi obuuza ebinji kambuuze omusajja ono bwe yafa wagendayoko? Yali agenda okuziika. Saagendayo. Lwaki tewagenda kuziika? Nange nganfiikako nange saagendayo kuziika. Naye maama kati gw'okimanyi tino gwe kajiiko n'antabula. Bino byowooza ntino kati abaana b'okimanyi tino bali bwe bati lwa nsonga gwe. Okimanyi tino abaana bali bwe bati lwa nsonga gwe. Naye era nkimanyi. Gwe muli tokwatibwako nsonyi. Kati ono omwana wali omusuddeko oko n'omugamba n'okamutwale mu kika. Simusitulangako nnyo. Lwaki ng'ate mwakizuula si wa kika kino? Simusitulangako ebimutwala mu kika nange byansobera. Byansobera. Naye omwana ali awo talina mine tafunangako bufumbo takola ki? Ali awo bwati nange byansobera. Lwaki njagala kumanya lwaki tafunanga bufumbo lwaki? Because nze omwana yabinnyonnyodde naye njagala kubiwulira nga biva mu kamwa ko gwe. Because gwe n'antabula. Biva mu kamwa ko nange kati nange nja kumutwala owaabwe. Mugande to mbuzizza buzibu ki lwaki tafunanga bufumbo buzibu ki? Kirabika ekika kyabwe kibalondoola kimulondoola. Maama saagala tubeere ne bye tukweka. Wamanya bwe yogera olina buzibu buzibu ki obuzibu buva ku ki? Obuzibu ki obuvaako taata ono mu kutegeera nti si ya nzaala yanooba n'ava wane waka n'agenda ati mu kugenda n'agamba taata owange eyafa gwe banzaalamu alina kusooka yalina okwetondera taata oli. Taata yakukuza. Taata yankuza yalina omwetondera naye taata yafa nga takoze ki teyeetonze nga tamwetondedde. Taata nekimuyisa bubi nnyo n'agamba tali nsonyiwa era ye yakolima yakola ki? Yakolima oba alina bye yakola saamanya oba yakolima bukolimi saamanya naye yagamba nze okubeera obulungi ng'asoose kukola ki? Kwetonda ate kati oli yafa teyeetonze. Kati awo simanyi kyakukola. Kati wali ogezezaakoko okugenda wa taata omusabe ekisonyiwo biki biki omugambe taata wadde oli taata yasobya nze mulamu biki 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 wali ogezezaako okugendayoko? Sigendangayoko kuba ye taata ye awera kimu nti oli ye yalina okumwetondera. Ye kyawera era nange sigendangayoko kukola ki? Kumwetondera. Kakati maama njagala kudda gy'oli saagala opalaapala nnyo wano bigambo. Maama gwe bbanga lino lyonna ly'omaze wano wali osutuddeko oko n'ogenda onoonya bbaawo gye yanobera ogenda omwetondere omugambe tino wakiri ate abaana bano because kati ono omwana bano be babonaabona. Gwe kati gwe emyaka gye gikuze tokyalina kyeweetaaga naye oyo omwana yeetaaga obufumbo. Bano abaana bo bonna beetaaga okuba obulungi. Gwe balemesezza batunuulire. Kati omusajja nagenda nimwetondera gy'anobera nimugamba nti nsaba kisonyiwo nsonyiwa nze nakola ensobi nsonyiwa dda mu maka. Si bino dda mu maka gwe wali omuyita kudda mu maka lwa nsonga omumiisinga nze njagala kubulya abaana. Oli omwana ayita bubi wali ogezeko okumwetondera ogambe kati wakiri mwana w'omusonyiwe. Namugamba nti omwana oli omwana omukulu musonyiwe musonyiwe nimugamba musonyiwere ddala omwana omwana omuto musonyiwe omwana omuto tabeera na bizibu nti musonyiwe oba byaliwo olw'okusonyiwa omwana. Ani gwe nyabo gwe wali ogezezaako okunoonya ekika kyo oba erina ogenda kuba ekika bali be famire eri obetondere obagambe no bannange bakusonyiwe. Sigezangako kugendayo kubanga simanyiiyo. Taata ono naye yali abeera taata eriye yafa naye yali abeera kuno naye nga yalinako mukyala we just yalinako mukyala kati simanyi na kika gye kiri simanyiiyo era siina wentandikira kunoonya kuba kati ye yafa dda ate ne mukuziika nange saagenda. Saagendayo gye baamuziika saamanya na gye baamuziika. Naye kakati gwe bwemala okizuula nti nosu wa kika kino lwaki gwe tewatwalako obuvunaanyizibwa kunoonya kikaakyo? Nali siina we nantandikira kuba ne maama we namugambanga nga naye mukambwe muzibu taagala bimugambako. Aha kati kanzize ku bano bwe wangambye olina kizibu ki? Nze wambeera neebasa ekiro
Ngagala wono oli muzayi jo ningajja. Nga ngamba mbuno eta sobora tusonyiwa ngatata wafetando sanyiwa no mwawe. Era nga atandika okunkozesa kino wazija ne ngamba mama nga agamba mbuno mulimba. Wengena ne ngamba tata asonyiwa no mukulu wafe. Nga ngamba mbuno eta ajja musonyiwa oli asoko musonyiwa. Tasoke mbuze. Tata wono yafa. Naye yanyiga. Naye yanyiga. Kati naye anyiga embeera gye mpita mu ndowooza. Kati naye kwe kusumbuwa bano. Kati naye ajja eri bano n'agamba naye kasumbuwa abaana be lwansonga baagaana okusonyiwa ba mwana. Yesebo. Kati gwe taata woni yafa, omulootako? Ah, simuloota nako nze. Simuloootako tewali wadde ekizibu kye mmufunamu ye. Era obuzibu wonna bulina okuba buva ku w'oli kubanga obuzibu w'oli bwatandikirawo. Kasita yagenda obuzibu ne bukola ki ne butandikirawo ne ntandikanga nasoka funa kimbe nga kinkubeeri nga sikitegeera naye ye nga awera kimu nga agamba nja kuba bubi sijja kuteleera nja kuba mu mbeera mbi bwenyewo sokoleke oyina emyaka emeka mm. Omuzimu ogukukozesa gubeera gutya gubeera gudde mu ngoye enjeru kati nandiyo mchisenge newa se uempuga nekiro nga mama janga nga mamuno ndi mkweko za tewari wachiliwa kati kambuze kwa nga tata John ya mzee John nga tanafa waliomu manyu waliomu nabiyeko nga limu mwani kuwa nze tata ya ngamba nga mwole kere nga kuwa ya lia njagala nga mwole kere kere kumarua nga bayombo olaba bevu manga bichi ya ugamba anga huno era yatwala anga mukazi we kyo kisajja kisiru tachimanyi tachimanyi bibi gundi kulabira mukazi kakati njagala kubuza omuzimu ogwo gukukozesa njagala nnyo okumanya biki byowulira mpulira bubi era kubeera nsobola okukira kumakya nga sobola kutambula okay Ani poze? James oyina muzibu ki? Nze buzibu bwe nnina. Mpezezza emyaka giri abiri kati naye. Bwengezaako funa omulimu, nkolayo wiiki emu nga ndowooza kudda waka. Siwangala ku mirimu, nali nafuna booda nga nvuga piki. Ovuga piki, sente n'ozikola, ogenda okutuuka okusasula omugagga sente teziriimu ne piki ennaku ezo. Ne bali bajinzibeko katanfe n'okufa ebizibu bye nnina nze ewaka kyasula wewaka newe bangenze obange nepangisa ewalala siwangala era maliza nkomyewo waka kati kambuze mwe ababiri manyi kinemye okutegere mwe ababiri omuzimu ogubatawanya bwe gwa muzee jo yali tata wono nako okukola revenge okubanga tata wamwe aganye okusonyiwa ono kakati mwari mugezezaako okunoonya famire ya John okujetondera nze waliyo eyo owaana wansi kuluzi bamutima nawoamazzi muganda bono naye mugaubeera ne maama waabo ne mubuuza tatawo gye bamuzika ne bagaba bamutwala eyo ekittanswa ne nzija ne ngamba uno baba tugendeyo n'agaana nagamba uno yagendagenda na maama nenange ne mbaleka kubanze ne kusomero sikyasoma lwaki tosoma kunyenda y'abaana nga batandika okutusekerera nga babasekerera ki mpozi bagimanyi era nanyumizaako mukwano gwange kati kambuze mmwe maama kanzire ku gwe because gwe kasala bulwabana abaana bonna mukubonaabona abantu abasatu bano bonna ng'otaddeko ne muzeeyi bali mukubonaabona olw'ensonga gw'omu omuntu omu ensobi gye wakola abaana bano maama obasalidde magezi because oli eyafa omuzimu gwe omuzee John omuzimu gwe gutawanya bano abaana lwansonga yali muganzi wo taata yali bbaawo abantu abo ababiri gwe wabagatta wakati bano abaana babonaabona tebalina kye baali bamanyi abaana bano basalidde magezi bano abaana bamagezi genja okusala because bo bali mukubonaabona gw'oli mukwogera obalaata gwo bo batunuulire gwe wabalabyeko nga baseka
Kata abana bana. Nebo inana kama mwenye mwenye kumatama wa nsonga. Tegote chui kugwe. Era singa msimu wachili budja. Era singa na limu zae jono. Wachili ya nikoze sezanga kugwe. Gugwe ya nikoze sezanga. Because kwa wabitavula. Banabana na haba isonyua. Banabana tebayi na msango. Ba onomwana ye. Ndi chete kiko onomwana. Ndabiga inga mtualo wawo. Omtualo wawo. Wacho walinda baugunyo msaji osoko kufa. Oyo msaji osoko kufa. Yali na mukazi we nga nange ntia okubata bula makaga agwenga bali no mukazi we na chitia okubata bulanga bali no mukazi we chechi chinatiamu okulema okutwala omwana oyo obo kumugamba ekintu kyonanga ina makage singati yali na makana aligenze ye ni mutukirira ne mugamba ati kino na kino gwe chiti omwana wo uno nali yali na makaga nga sagala mbatabule ati nange mama echo chengamba naye kakati waliwe chitu ekituuka ekyalo kyona kyali olende kitokoze ki Echari chona chari chibitegi di. Echari chona chari chibitegi di. Echari chari chitegi di. Sigani. Echari chitegi di. Na yeza wo makati. Na wo vimanyi. Evi abakazi. Na abasajere. Na isobola ngamanyi. Tinona jakungo ba. Kujuyo umano uyu. Na yeza umano uyu. Na linti ya buti. Ogenda wachitawe. Nga inama kage. Olio musajja. Era nola bato twakola na munku kuti yabo nga sagala bantu bamaye bategere atenga ina makage kali kanzira ku nyawo go waliyo gezako okufumbirwa nagezako okufumbirwa na era siwangala yo omusajja akera bukezi nga akugobanga toyina na kyomukoze nagezako okufumbirwa na bela emyezi ebiri na ngoba ne nkoma wano obe mpisa go yinebi si mpisa mbi Msajia ya yeja kwa kweja waya ranga ine chumugula. Nga kugova. Toto lwachi tokola. Omudi mujagana. Simanyi lwachi na angi. Na inge miri mujagana. Buli wogeza kukola bakugova bugovi. Buli wogeza kukola bakugova bugovi. Osubizo kubanga tato ono ainachi ya kola. Chensubizo kubanga tato yali yakavawa nechimbe nechitandika ngo kunkuba. Nenga iye mama nga ne wamugamba tayefira ya gamba. Tata we amala kolaji kunsonyiwa. Kati ani gwani pazi matse mwali mwesuddeko kumugene mwegayirire tata aso asonyiwono namu muzimu gubaveko kati ya gamba atya tata ya gamba mbuno vweko za bagala kuolerezo ono bamusonyiwa Mbuno ye nga tegumulumba. Wegumulumba alitusonyiwa. Mbo ye lwacho mzimu tegulumba ye. Mbwachi gulumba fe. Ani, gwe mulenzi, waliyo sude koko no gende yeri tata u. Nesitu wako kone ngenda yo. Nenga tata yo, mukambo ye fe. Mbusinga da mukambo ye no muganda kwa fe. Era ya gamba. Tasobola kumusonyiwa kubanga. Era kati ne munyonyo ne muganda tata naffe tuli bubi kubanga katembera mwe tuli ogiraba. Ya gamba nti ensonga lwaki yave waka. Tayagala kumanya kiki tukuwatako. Ne bugenda n'omugamba nti tata embera gye tuli mumbi. Ye teyefiira yabeera mbibi. Era ya gamba. Simu mutagenda kusonyiwa muganda waffe ne Mbea jituita mumbi, sima nyo bachina soo. Mama, vana vana vanyo malu kutegira vino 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 vino. Walio gezeza koko kubatamboli lako. Ula vinge mbele terera. Sika. Obana wetu deko wetuz. Kani na isi sinaba kugenda kubatamboli lako. Una inga nsubilo gendo kubatamboli lako. Osubila di. Evi tuiva dewe banga dene mama na ivamu mzanyo. Osubila di. Sagala ndo tatu kukayu kile dobozi mmaso gaba na sagala sandi agade kusonyo biyo kutuka kukambu wala na ye chintu chino lwaso nga techiku watovona wanze sabye nyo sinda chupade chitoku kuzimu kwa niko saiza nga gwe ere neche nebe tata vya teka kumwano kusumu singe ya kuteka kugwe because wali abana basa sulida chitabata mani nebo usubida di abana batu batu denechi zibu kwa wanyumiru kumango mrezi mutabani watu doa nunga takona Ochini niru echu mama? Sini niru. Mtabani wangu kubera au katakola. Na ye, njenja kubata ambuli labo naba naba. Di! Because baba dene bang, di! Nga vikule mie. Njenja kutambula, tevi nemi entinao, chilabe sente, sente zinta, wanyasifu na nange sente. Mama uli wakabila chi? Njenja uli wakabila ndu minyolo.
Abanyolo olumanyi. Nyolo sirumanyi naye nga akabi gundi gwanga lyango lyeyo ndi munyolo. Oli munyolo. Omanyolo bavuza batya. Sirumanyi kulubuzera. Kati gobera oti wakabira jotamanyi. Twavaayo eri ng'abazadde bavaayo nga bakyali bato mbatuzaalira walala erinnya lyo ery'ekinyolo gwani bakutuma linnya ki nze erumala ebantuma bantuma mukalasa mukalasa kakati kambuuze maama baŋŋamba banyolo balogo oba gw'olina kye wali okozeeko mu bintu bino byonna fe twakulira walala tetuli balogo twakulira walala ebyo tetubimanyi twakulira walala eyo obunyolo tetumanyiiyo Ono musajja aiye mama muzeyi John ayinayo kabana ayinayo bwana buto buli bubiri bwokka buli bubiri bwokka bubeera wali waggulu ne mama waabwo kakati kambuze mwe mwali mutuukiriddeko okomomo eyali muka eyandibaddenga gwe mama wo siba kiri nemukazije muka muzeyi John wali mutuukiriddemu okono mugamba munnange mama sikinine kizibu ekitebo ekibaki togendangayo okwo Naye simutuukirirangako kuba naye munyiivu muzibu. Aninako naye obusungu. Musanga mu kkubo akulaga busungu bwerere bwe mubuuza tanziramu. Kati nange simanyi lwaki ate naye aninako obusungu. Anti bugundi maama we yayagala mukabbaawo baakuzaala bbali. Ate kati nze byabwe nabirimu. Kati kanzire kanzirani. Oh God. Because kati maama ye sira nabya mubuuza. Byendo byayogera alinga maama. Lwaki nga gwe omuntu omukulu teweesitula n'ogenda eri taata oba n'osisinkana mukyala muno ne mugenda nemulaba ngeri gy'okumalawo ensonga zino kumalaalo ga taata omwana ndi kati nange ŋŋenda kugenda mu kime tumalirize ensonga di ng'abaana bamaze okusa ebbanga lye bamaze gw'obadde ng'oli ku ki ndi kati nange awo Ebyo nali mutya ogenda okumugobera naye ngenda kumugoberera tumalewo ebintu bino abaana baffe babeere balungi nga tumaze ebintu bino mwegayirire nfukamire mwegayirire di andi ze kyembuuza emyaka gyonna egibaddewo lwaki obadde ng'oludde okikola nali ndudde okukikola nga nange mutya era nga nange mutya okukikola muzeeyi yali gye yagenda yawasa gye yanobera oba alibeera yekka muzeeyi abeera yekka Tawa sana. Musaje ono ya mwono ni rumbulamu. Abele weka. Ono ya vauda. Katiza kambuze. Ebanga tata wono. Mzai jani joni. Ebanga liyamada nga alumba. Nga alumba wano tata mwono. Wati mwetemwaje nda yoko na mungu gana. Mama ya kugamba anga. Nibogera sibituufu. Nga mama abye wakanya. Nga mambu noeta tagena agakeyo mabbali. Abantu bakunene bogera nnyo tebamwagaliza. Buno lwakuba balaba ali bulungi kubanga tayali yamuzimbira ennyumba. Kalinaffe nga tukkiririza mama era tawadde abaneno ne tumuwakanya nga tukuba bukubi. Naye kakati gwe ogambye watambulanga nnyo ne taata. Gwe lwaki muzeyi John we yalumbiranga taata? Gwe lwaki tewajja wano n'ogamba mama kirabika kituufu muzeeyi John lwaki alumba taata anti era nze unaddanga mama namugambanga nga mama yawakana bwokanyi nga womugamba ayinza n'okukuba kati nange nembirekanga taata naŋŋaana okuddamu genda naye kakati gwe omuzimu gukulumba mirundi emikolo wembeera neebase ekiro obanga nakeebaka oluusi nensula eri mu kisenge ne maama Mama ngangu bayo ngamba itayagala sura nange ngende njirayo nsula nono bawo kyokka we nsula nono ngenda okuzuka nga tali mu nyumba mu byafulumya wabwe otwo tumubuze onasonyiwa okubuuza kino naye gwe kati omuzimu towulira bulumi ng'omuzimu gukukozeseza bikyo era mpulira obulumi kubeera nyiza n'okkera ku makya nga sobola tambula tojja kuvunda Mama nama namugamba nagamu najja kuntwala mu ddwaliro anaabafuna essente balimu eyo wansi mu bikaza mbuno ebanaamaliriza agenda kuntwala mu ddwaliro ne maama abaana b'okuba nga bayita mu kakati guno omuzimu gwo lwaki tegulumba taatawo because bwe baalwananga lwaki tegulumba baana anti nze bwe gunnumba nga ngugamba namugamba musajja gwo lwaki tondeka
Ngagamba nze sijja kuleka mpozi wa tata wa munaye asonye muwala wange. Ngagugamba. Ngagugamba gundeke ngagugana. Ngagukudako ngagukukozesa. God. Ani? Kati gwe. Lwaki gwe toyogera ne tata wo? Ono joni yafana ava ku bato. Tandigirangako mu kiroto. Tandigirangako simulabanga nako wadde. Singa badde akugira mu kiroto wandi mugambye yasonyiwe batobo. Sandi mugambye. Nandi mugambye nalumba tata. Kuba tata iye agamba. Okunsonyiwa. Yayina oli kusooka kumwetondera. Kati ate nabano obagendayo ne bamubuulira ebizibu nabo abawakanya. Kubanga agamba lwaki omuzimu tegulumba ye. Era mukambwe nnyo. Abagamba omuzimu lwaki tegulumba ye. Ani muganda wange brother. Gwe mulenzi weka asigadde. Gwe ali wano. Abasigadde bano bano bakyala. Gwe weka asobola okutuuka eri taata. Kitegeeza gwe mulenzi. Ompulira. Ekintu kino kisigadde kisala magezi. Oba naba amagezi gaakubula kati. Because okyali mwana muto. Weetaaga nawe okuzimba future. Kituufu. Naye nagezaako okunyonyola taata. Taata ye obukyayi bw'alina abulina ku bantu babiri wano ewaka. Abulina ku maama ne ku muganda wa ffoono. Simwetegefu kubasonyiwa. Era nze ndowooza kati kwanza omuzimu kati gujjirayo muto wange nze tegunzijira era adda mukubuuza lwaki tegujjira gwe waakiri omulenzi ne mugamba taata kati naye ayagala naye okukujjira okukukozese anti kati ye mbukyagamba olwokuba ye kale ye musajja mbu nange ndi mulenzi mbu bano alowooza oli muto wange ayiya buyiya byayogera mbu omuzimu gujje kati gwe lwaki tomugamba nno nawe taata nange nina ebizibu bino na bino na bino nasiraana embeera emibi bweti taata namunnyonnyola era taata namunnyonnyola ne mugamba taata kati ennaku zino mbadde nkola kino naye omulimu gwayiise sikyakola sente zibula piki y'abandi baagibba nadda waka emyaka abiri ndi waka nsula ne maama mu nju emu taata takibuliriza kati bannaye temuyinayo okuba akikaba ani baani be musobola otunuuzaamuuko ensonga zino ab'ekika gye bali naye kalaga eri taata ke yava ewaka takyabeerawo kati kiba na kizibu okulumba oba taata waffe omuto kuba kati era taata era gy'asookera ndowooza baba bamuwa n'amagezi sesimanyi kubanga sesimanyi nakumanya kyakuzaako kati mu nyabo gwobadde oyagala nkuyambe ntya naye mbadde njagala kunnyamba kuvaako bizibu bino simanyi nakumanya oba mbadde njagala otuyamba ogende gwe oyina engeri gy'osobola okutuukirira mu taata oli oyogereko naye osanga ayinza otusonyiwa ng'awuliriza ku mmwe kama katonda kati omusajja yakuzaalamu omwana yaali yekyo ekyamutwala omusajja yava buvi eyo n'angoba ng'angobaganya bunaku njakkutema n'afuuka njakkutema nange ngamba n'alinda wano okusooka kuntema n'entambula n'eŋŋenda ng'oggyeeko ebyo ebizibu olina bizibu ki ebirala kati obeera wano emirimu tokola ekimbe kinkuba obeera wo osindusuka busindususi n'okola ki n'ogweri nga obanga afunye oba kamunguluze n'ogweri oba kyekyetamya abasajja ne bagamba kati bakaba okwesonyiwa kirabika era kyekyo kubanga omusajja toba toyina kyomukoze temuyombyeko naye ng'akugoba bugobi agamba nja kkutema kati nagezaako ne nzaala omwana kuno era ku kyalo omuvubuka wa kuno omwana naye mmulina awo waali mbeera naye wano n'omuvubuka naye takyagala wadde okuntunulako kati awo naye nga gwe wali mukakafu nti ebizibu byonna byava ku taata iye gwe byava kubanga taata ye mukambwe nnyo tayagala nakunsisinkana mu kkubo bw'omusisinkana nga yenna akambuwala nga yeesooza simanyi nakumanya maama ebizibu by'abaana biwulidde ebizibu by'abaana okubiwulira mba njagala kuyita taata waabwe tumalirize ebirimu ebizibu by'abaana
Mweto ndere. Mamo ine miyake mikona sonyo kubuza? Mweto. Tano, mwetano. Mama, kweje miyaka wandi agado kuva munsi okuleka abana bumubine vizivu webiti? Sali agado kuva munsi kuleka abana. Ngabaine vizivu. Njagala tumalirize vizivu vya abana bigwewo. No musajja musajja ya vawa kana agena na ye mwagala ade. Gwe sawa zino olwanira musajja kudda oba olwanira abaana bokuba bulungi. Nti kati omusajja oyo. Kujina emyaka gwe wandi wadde okyalo okyafa nnyo ku musajja okudda kiki ky'omunoonya ake. Nze sifa ku musajja kudda era nze saagala musajja anti kudda. Nze njagala musajja kudda kulaba baana be ebizibu bye balina. Lwaki tomugamba ne bw'aba abasonyiwa kale ne bw'aba aliyo nga tayagala kudda waka nga tayagala kulaba ku ggwe. Nga kozi ayinza okuba nga ye mu mutima gwe yagaana okusonyiwa ebbanga lyonna. Naye gwe lwaki tomugamba kale ne bw'oba oli eyo sonyiwirayo abaana bo. Ne bw'aba tayagala kudda. Nti olaba abasajja abo, abasajja bazibu. Omusajja bw'omugamba nti sonyiwa tasobola kusonyiwa abaana nga tola ayinza okugamba nti aa mbasonyiye. Mbasoni ya abana. Abasajja bazibu ate mwa abakazi ate gwe omukazi yayenda. Anze nayenda nayenda nayendereye munkulu nayenga samanya nange samanya. Tewamanya ki gwe tewamanya nti omusajja omukazi bwe yeega tano omusajja afuna olubuto. Ate nze olubuto wadde bwe nfuna olubuto mba simutegeera ntegeera olubuto nga lukuze. Nze nategeera olubuto lukuze. Nkubuuza okwenda ng'oli mufumbo kirungi. Nange nalabira awo. Walabira awo ng'okoze ki? Nga nkoze ensobi eyo. Nalabira awo nga akoze ensobi eyo tinjagadde omusajja omulala nali nzibako obubbi naye nagenda okulaba nga kinkwata. Kati gwe kyoyita okuyita obubbi gwe onoomerwa okimanyi tino abaana bano bonna kati gw'olwo olunaku ezo ennaku ze wakola ze zoonoonye future yaabwe bonna. Nti kati okwonoona future yaffe siganyi naye nze mba nsaba abaana omusajja asonyiwe abaana mwetondere asonyiwe abaana. Olw'okuba abaana bo tebasomye. Babo ompulira oli omuwala yandisomye naye kati agamba takyayagala kusoma because bwatuuka ebintu bimukubirayo abaana bamuseka bamusekerera omuzimu gumukoleza ku ssomero gumukozesa naye nze oyo omwana nze ndabanga omwana oyo ngeri bwakolagana ne kitaawe nze ndabanga bano bonna ababiri nga tegubalumba nze ndabanga kati ate omuzimu wandi agadde okulumba omusajja gw'olowooza oyo omwana yandibadde akuriatinga webigambo. Ogwa muzimu wakute kwa alu mbazo mkazi mwenyini ngutogomia nze mkazi ngule kaba. Mwachi kwe togenda yo. Mwachi togenda yo nobi mara. Ama naona yezako kugambe chizi mchema itamu tokiza. Kati naona yekoza. Naona yekoza. Ato oyomwana. Noyo mwana yantama. Oyomwana ino olugambo. Oyomwana tata sovoka. Omwana oyo olaba ebigambo ebirala abikutula kutula nze nja kukwata olunaku olumu bbeme emiggo oyo omwana olaba oyo mama olinnya we mugamba waneno nga wakana agamba ngwera nze nina agasiraani banzala simanja ku lunaku lwakusatu nina ebisiraani simanja banzala tebategedde kyobola atanjagala kyotayali anjagala kyobola atakwagala era yebafumba wano n'emmere awaako oyo baba n'oli naye kati mama lwaki mbuuza lwaki. Oyo mwana yantama. Oyo mwana kiyantamira kye kino. Oyo mwana alina olugambo. Kye yantamira. Mama lugambo ki? Mbuuza. Nzikala naye oyo mwana. Nja kusananga kukuba bukubi mboko. Nye mukuba. Mukwenda gwe waliyo. Omukwenda oyo mwana yaliyo. Teyaliyo. Kakati mbuuza mbuuza. Byona byona byayogera ebyo byona byona ebyo byayogera omwana oyo. Kwa mama alimba. Omugamba amazima oyo mwana ye yalinga ne taata we ye yalabanga ng'oyo musajja alumba taata we kakati ye mukujjako gw'owakana lwaki weewakana oba yalinga ne taata we ng'amugamba nga babeera ne taata we ng'amugamba nze nange nabiwulira nga mugambo ye bwe yaliwa musajja wakati teyabingamba ng'oyo mwana n'abingamba oyo mwana wakalina olugambo olwekana oyo mwana nange n'abingamba era nze gwe mbasimwagalira ddala. Nze bwe wayogera nga nzijanga nkugamba nga ng'onkuba bukubi kati ensonyi ye mama yazifuulanga busungu nangoba nenyendere wajjajja ewasenga senga nangamba mbuno nzijewa mama bwe yali etandikira yabyemalirize. Oyo omwana oyo gy'olaba oyo ayina ebigambo bingi ku mwana oyo balina nze oyo mwana simwagalira ddala lw'ebigambo by'alina. Ebigambo bijonga buli kyayogera
Tadi ingamba nga kuna kugandi wewe mitebi mkoze soo mwana. O, ama tonto mkamba nga kondi na ugu. Mkamba nga kone wabuzo ya wabu. Ba, ama ono, tagamba nga kwa mama tina wewe aine mitebi. Mkamba, elami mkoze soo chilo uge, waba yeba soo geno uli la ale kana. Bosisi mpango. Na zuku kanga alinga yeba seno msaji. Bo mbuza, mborusi, tate gira na bulungi. Na yama yewe tu mkamba. Mbalo ozo mwana alimbo, bayalo oza vya kusaga, sima ina kumanya. Hmm. Kakati kwe mama, luache kati kwe choga ba wabu nabu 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 ogera bifu. Ya nzababana, abana bubaba angaba kulaga nene tata wabu nganze sebanja gala nzababana. Bubu vama nyinze, abana abu, ono, no nene tata wabu, vama nyinze. Mama guwabana, bali nache bali imabana. Bilogera bitufu yo na mama nange ensonge yange era nayo tufu ogira mama mbizembera waka baganda bange bebagamba bitufu ne mama go wakana go wakana kati mama go choba baba bana go nabona be chibapanze chaba cha kulimba nza babana bo baba nga bapanga byabwe kubana kitabu bapanga byabwe neze tibalina kibali bana ne mama bana bana bajja kuvira mu buntu because kati baba be bakyasise bebali mukubona abona go tuli mukubona abona bo baba mvira bavire. Mama kati kuvira era tubatuvira tutunjera tubatuvira tutuyambidwa kuvira kati gwe oyomba buyombi ne baganda bangi babagambye ebintu era tubifaa kuyomba buyombi mama wandi sasidenze nze mama namulemerako ne mugamba artist tunoonye chikantu aleko naye ne bo mugamba tawulira kati nabuza ako kubuli obwana obuto buli takangi bwe yazale eri na oli omukyala ne mbubuza ako ne mugamba muulirako ewamwe wa ne bundagiri eyo sima kyasu kwa chenswa, kwa bichi, chitanswa, echalo. Nebunda giri leyo. Nye mama newe mugamba tugende yoko, yeta bifako, alia wa gamba gambi tuja genda. Kwa genda, yyo chitanswa ategera yucha. Angi, kwa tulukanga, kusume runga, mpeleke lako mkwano kwa angi. Yetu genda, na ye wawo, sara wa yuwa ngamba wawele di mwumansi wansi. Nama ito chitanswa. Kwa mama, luwacha baba anabunda bunda. Kwa choga mba bunda bunda bakuwa iliza. Babana sikaka sati baliko yonayo vogera gwali kubana ubana bubo nyinyi boli mukubonya abonya abana bubo boli mukubonya abonya nze kata ababana mbakolereke nabo bantu bakuru bali wonga benda bali wongo yenda nze jena yenda ono ye kaji nazalo walala bali bonna kati kati nani zimu gugo nsoli omuzimu gulemese zono kola gwe kizibu kya waleta ono ne famire yo kati no ne tata wona yafa arivenginga gura wo mwana okatugolozo yo mwana kwenye yake ni kama sanya chaji omu wasange omuzimu gumfuki de tabu mama tukwegalini de banayi tukwegalini de nkwegalini de at least ntwala ntwale wa tenda beyo ntwala ndabe yo kubanga mbona abona nnyo kubona abona kwempita mukunji omwana mu mutwale wati wati mwegalini de tata mwela wechimbe nechikukuba mama mwega hili dentuara wachito ina chisamu mtima uwe atrisi genda wenda hili tata anso nyuwe kubanga sina chenzi sina musangu mbintu bilo mwega hili de mama tata woki jie kusonyua ori atrisi genda mgambe anso kubanga minabio nabio nabio mama mbako ye mama eritu minabio nabio na singa kandono yeka yeka gwetunuli la ulika tumtalaniu gwenye gala mwela wanga hozeze miaka ananga achari mwenyumba mwela taina keye kwelela uyo teyasoma eni zimu yonabia na guwa vile ita kati oyo mwana woyo mutoyo oleza msaji achari gendo mnuwa sa yo mwana nga mazo kono unika okuja kono mleze ya atasoma kati ato nime taiga akugamba jino kukusomele wa mseke lango mzimu zekangele vite tata wawe ajela bande niyo sekerera kusomera wa musekerera ne kuno kuchalo kwenyini oyita fa abantu bakuwanda lulusu abantu bogera bwama penate tuchayala ne kuchalo fe tulinga abazo omusango nze kangende pite tata wabwe aje eri bande niyo nalo na bande rwali chacho bande ngatumaita munange nikusoba ko na tata ye yasengera wa abere wali waguru wali bwabe uyasengera wabera temumuuliza temumukola kite mukola kite ajjawo wanomba ono yagezanga ko nengeri jya mwagala enyo yagezanga ko nga mutwa yane ku mmere nga tata tajiria bwamanya nti evudde wano nga tali anga ajigana ne mama tola banga tata wa muyisa bubi nnyo Samu isabubi. Tomu isabubi okwenda walito misizabubi. No no zala makage. Omusaje nakuwasa ne first born nafuka nga si uwe.
Lwaki mwogera mwaka gara wa sende. Mwaka mwaka chenakola. Mwaka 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 Sema mzimu kukwe garagwe na ulira mzimu uko. Obusimu sima nyiru wachi gugule ete gundi. Obusimu kuteka kwa. Sema mzimu obusimu kuteka gundi wija kugwe. Nolewa mzimu wali mzimu uko kubanga kukwe gugujira. Nzo mzimu uko. Nze nange ndera nzo mzimu tokusibula kukwa taluansonga. Ugo wala wako mzimu kukwata. Ate mzimu ogoyo msaje jinazala kumana ngati kusobola nakunziriza kunkwata kati no wuri bintu byayogere byekisi kati uno mudde muki abana bo bali mukubona abona ifo chondo wadde okwati bwekisoli wano oyogere bigambo nga byakisi utebina magezi ah ani simanyi nakumanya wama omusimu omambo tagukwata kunkwata Mama we mugamba yenga wakana. Nga mugamba tuge tusure fena nga gana nga mambune unetisha tisha. Mbune ila oyo msajira alinidense ila wachitajia na atu alamu ye. Kakati mama yaga yagala kuja kukwate ye. Mm-hmm. Katukulaju mzimbo kuja to kugamba gende ili mama mwema yagala nana yeze siku ina siku manyu. Anti ila nangi mugamba na yego kugamba kwa gala anze. Te kwa gala mama. Uluo kwa tatamu ya gano kurachi? Ne mugamba faruaji tatuwe sonyiwa, sonyiwa. Na aga mambuno tata wafino ya mada sonyiwa ono. Enembela yunayuna jaitamu na amulika na fena sonyiwa. Kwa gama na kwa mwenyivu uluo kubanga babo nyabo nyumana wanguo? Iye. Evi vyo na mama ya lili nita. Tuja gendeli tata, sima nyoba dine tuja gendeli tata tulavi. Tulababa tusobolo kwega ina tata, siwa chili? Iye, tata ba mwega hile paa nsonji webani nange. Tuba mpita mbela mzigu nyo. Ba mwega hile paa nsonji we. Ah, okay. Program, zula amazima. Tujia kuwa tugenda eri tata. Tujia kuwa tugenda eri tata tumulabe. Tutambule tugende. So tugenda kuwa tugende tata. Nenga tetuna ba gende eri tata. Ngenda genda ko wali. Kumala, nisima nyi, msa jono, jono mmanyi jiva mzika? Ndiva mzika wala, sima nina yu. Temu mmanyi yu. Go, ongambia kucharoche? Chitanswa. Chitanswa. Mm. Ok. Ngenda gena mbulirizeko, ndaboba familia yu msajia, ena nzikiriza, ndabe kumala lagu. Neto genda, program, Zula Amazima, toba kuchane ya fe, ya Zula Amazima Express, tugenda gena. Zula amazima ya ngabwe nkugarude nkusubiza no ngenda genda no nyeko omwami John jiwa muzika era gano ge malaloge ya gano ge malaloge ngezeza ko kogera nabe chika because boba nyivu nyo ateri omwami oli ne family eri bagamba tuno omwami oli bano nozi bantu ke yablako okutibwa kwa mutabani wangwe obo muntu wabe so boba nyivu nyo ngezeza ko kogera nabo baba kirungi babadde bamanyi naye tebagala kulabikira mu kamera tebagadde kulabikira mu kamera bagamba ensonga zote ziba kwatako oba abaana bali bafa oba kyekekako nabo bafiira omuntu enzo so gano ge malalo gwa mwami John tebagamba byafa gano bagambye nga mukazi we yasooka yakulasaako mukazi nasooka alinaga nga bwemanyi ekijja nebagenda mumaaso bebakiso ensonga lwaki mwami John ne mukazi we nebagamba abagiika wamu mpozi n'oli omwono Until next time, tujja kuba tutaanye ensonga zino tulabe w'ekiggweera naye nga tukikwasaganya lwa nsonga famire eno yo teyagala ddala kulabikira mu kamera teyagalira ddala era ebadde ng'anye nenempomukisa n'ezijja so until next time badde na mutasokola Derek tugenda kutaanya ensonga zino ziggweera until next time bye bye.